Eryange bwe mulaba mulyagala ngenda diba Kyagulanyi ng'amaze okwogerera Masaka. Bw'amala okwogera mu mbuuzo ani gwe tuba tuwa. Bw'amala okwogera ag'ennaku z'omwezi 29 bw'amala okwogera mu kibuga muno mwenkulembera mwezaalibwa mu mbuuzo etwagiranga. Ebyo bemukiriza nze sibikiriza. Kyagulanyi bwe mugamba nze omukubamu etika ne muleeta wano olwamujjawa wamusangawo gwe Kyagulanyi mulye gye bamujja fe abaamu etika mwemwefudde abagezigezi mumumanyi okukamala wamutegeera lunaku ki oyo okajja olukuŋŋaano lwatwala Kyagulanyi Arua nze nalukyeyalinga nze namutwala Arua nga wali ludda wa nga nze ntwala Kyagulanyi Arua waliwa tutiisatiisa muwagira lulibera likwagira Kyagulanyi bawantuma nange oluwa baagala okubuuza badde batidde ki sina gwe sobola kuddamu olabeka okulamusizza amannya yezese nabulyateeka ensonga zenjagala okubuuza ziri bbiri sizikubuuza mu bukyayi wabula ngenda zibuuza obwa Uganda kubanga ne mu kisanja ekiwedde nakunoonyeza akalulu ne bana ba National Unity Platform. Ekibuuzo ekisooka kigenda wa Honorable Abel Bwanika. Twatambula naye mu kampeyini eziwedde namuwulira nekusibye ng'abuuza Dr. Besigye nti Dr. Besigye ki ekikuganye okuvaayo n'ogamba nti mpagira Kyagulanyi nga Seya Sebagala bwe yakikola. Kyekibuuzo kyekimu mukama wange Dr. Abel Bwanika ne Honorable Mathias Mpuuga muli bakulembeze era abagobererwa abantu. Kyekibuuzo kyekimu nammwe kyembabuuza nga mmwe abakulembeze abagobererwa abantu abaana ab'enda ya Nakalaama lwaki temukola nga bwe mwakola nga mugamba Dr. Kizza Besigye aveeyo ayogere gy'agwa. Ekibuuzo ekyokubiri Honorable Mwanga Kivumbi yazze wano e Masaka n'ayogera ebigambo bye mwalabye nga tebibanyumidde. Honorable Abel Bwanika n'agamba nti gwe Honorable Mpuuga bwe yawa essuuti yo gye wasooka okwambala lwaki ojja wano e Masaka n'otandika omuvoola. Kyekibuuzo kyekimu kyembuuza bakadde bange Honorable Mpuuga gwe waliyo mu Paliamenti. Bano bonna mukyala Juliet Kakande ne Meya owa Divizo lya Nyendo Mukungwe Nakumusana mupya yakajja ne Honorable Abel Bwanika. Lwaki Kyagulanyi bwe mwakkiriza mubeere wansi we mu ambuleera essaawa zino mwogera nga mumuvoola nga mugamba nti olumwasiimuuka nga mwakkiriza okukolera wansi w'oyo asiimuuka. Ekirala ekyo temusobola kukyegana kuba mwagamba nti ye yeepimira ku ssaawa z'ategeera emisala abatategeera ekirala batategeera. Ne n'omunnyo mu abasajja be twesiga abayivu abagezi ate ne budde omuntu asiimuuka wansi we nga bassemuju nganda abalina amagezi amangi baaliwo ne bibaleka ebibuuzo byange. Basebo ne banyabo asooka enteeka esiku wansi. Owuliriza bulungi nze ndi musomesa otegeera ng'omwana tabadde mu kibiina ze ansa zaddamu
twakabeeredde wano olwo bwe tuli emyaka gye ndaba mutabani wange si muto wange bwe muteekwa kuba nga mwategedde atategedde alimu omu alimu ki omu twabagambye bwe tuti era tuddamu twabagambye bwe tuti oba oli wano ng'oli wankyukakyuka tunuulira mu makandideeti olondo waki wekyukakyuka bw'oba otegeera teweetaaga ansa ndala sinze nteekwa okuwa erinnya lwaki oyagala lyange bw'oba olaba nga mba egitagattako lwaki ojja buze wanoga nti mulonde gundi ono eryange bwe munaba mulyagala ngenda dibawo Kyagulanyi nga amaze okwogerera ekamasapa bw'amala okwogera mu mbuuzo ani gwe tuba tuwa bw'amala okwogera ag'ennaku z'omwezi 29 bw'amala okwogera mu kibuga muno mwenkulembera mwezaalibwa mu mbuuzo etwagiranga ebyo nemutiisatiisa nze sibikiriza Kyagulanyi bwe mugamba nze omukubamu etika ne muleeta wano olwamujjawa wamusangawo gwe Kyagulanyi mulye gye bamujja fe abaamu etika mwefudde abagezigezi mumumanyi okukamala wamutegeera lunaku ki oyo okajja wolowozaozegenda kutya olwokubakyalo wamusangawa basaba ne banyawo mwe banabasaka zabendi bwanika olukuŋŋaana olwatwala Kyagulanyi Arua nze nalukyeyalinga nze namutwala Arua nga wali ludda wa waliludda wanganze ntwala Kyagulanyi Arua waliwa mulyoke mujje mutugambe bataka kwogera Kyagulanyi yasoose mu opposition ya Uganda basemwagala tebaaliwo waliludda wanga tubawagira mutunfuma wano mbalawo wali ku street waliludda waggwe nga ntwala Kyagulanyi ne sente ezange Arua waliwa ettaka lyange nze nabawaddewo ne banvuma mwe mulowooza wano mu kikuuba mweteeserese mututya okiisatiisaani ani olina akalulu weka